lwakura misaba bibanabwe tebaba kwata konti bakuvunya nyobbi amabati wabula bagamba okubba okubba ne bala bisaba bibanabwe mu lulimi olwangu kitu okurabisa bakama babwe kubanga gwenda gawo kwa abasajja asobola okujja no ngamba nti oyali kirini ekwanga lyonna balieze batandikana mayumba nga bavudde mu nsika ga gavumenti gonna ne bagegabanya oje mulaba sule kololo ne batabaniyo ne basitame eyo yonna agenna kasera agogona kati the other time eranjagala kwebaza nnyo kanso yewa kiso ba najja wano ne mbagamba nti ettaka lyewa kiso erya district lino lyonna ekibira kyonna baliegabanyiza omukulu ayita amajegese FC ne gegabanya omukulu wani omukulu Museveni yakoye yakubira yaweza email timujetwe gabanya kati ndoza ne walabya amawulire abakulire sefu singa begabanyize bibira bya byona nabanene bonanga baleta bagundi walieri ogomanje bayita gundi eke 10 nga naye buliyika baje yike gura milioni nga lusanvu walieri mu kibira nga baje guza milioni 2 Kakadi, sebo vye njokila kobolo oja, njokila vya bulimba, nonya sipika wa wachiso. Kulage gundi ya badeo. Kakati ono mchara bodo, nze sisobola munenya, she's a victim of circumstance. As long as you accept to work with the thieves, bali no kukona ke michira jabo, you are supposed to accept. Obo mchara kukubye kutama, you accept. Ozina nechima, zino kukona ko. Kwanga baba sija, bemula baba, abakuru, ababetu, wala mchachi. Obubiz, their culture. Nibwo muteka wakabwa araba chata tuta wachiri agenda ne vulio muchoto nga araba ekyo kutwala takiraba ogendo okwekange vulio lyerere ekinaka kyo mufumbire mere nga bakugamba oyo omusajja yagenze ne vulio kakati ko kulowo ngenda nga maliriza ngolowoza nti ekizibu kyabwe kyali bubati buliwe kano jagala kubuza kitono nyo Gorosa, ebyali mugundi yekaramoja mabati go kage gabula. Nyembuzi ona ebazo. Why do you think people are over discussing about iron sheets? Anti gatwaliba irregularly. Anti what about the goats ngatomo sente zagenda kumbuzi ze zali singo bunji ne mere. Yatola baba ba sente za COVID. We collected, we got trillions of money na zone bazikwata ne baziba. Kati gwo muntu wo ba sente za COVID. Ne muzitwala secretary nga banansi bonna bali wali baliwe igwe zenzire wali ntandiko kunenya DPP abodo yes asobola okubanga naye kubanga boba kugamba nti you should come with evidence oba bamuletedde ne bamugamba nti kuba si yanonyereza goba dokimanyi nti abodo si yanonyereza si anonyereza kati gwe abanonyereza gwe botunga mu file ne bakugamba nene zazitunna mu personal nti kiwanda gwe babadde bagweze simubi kati gwe tusola kuveri nga DPP no gamba anti nobi no lecho mpaka kamao tunadda maliriza nga ogende ewo mukuru oli twagala kusaba banansi omusezi tasola kwata basezi bana abasajja kasitamu aba wensi yamwe bagifudde bwa Katonda era tewali kye bagenda kuleka mu ggwanga lino otuuka ku nnyanja yonna bagigobyeko bannansi bagitemyetemyemu ne liize poloti ebizinga byonna babigobyeko bannansi ettaka lyonna erya gavumenti balyegabidde lyonna lyonna ne ssente ze twewola zonna zigenda mu nsawo zaabwe n'abantu baabwe so n'olwekyo nze sebo mukama wange ngeera mu Samaria ngwe nakugamba nze si buli muntu gwe nalaba kwa lipoota eri nti yabba amabaati of course waliwo abagabba ne waliwo abaali bakozesebwa nga diversion. Amaaso ku ggwanga Honorable Paulsen Luttamaguzi makula akulwanyisa enguzi tugirwanyise ffenna nga ba State House.